Tukola tukimanyi ate Allah amanyi amazima. Namulije saazi zaffe tebaliimu tetubamanyi. Twalyagadde nnyo okubamanya. Lw'Abakulembeze b'abantu mwatumwa okujja okukiikirira abasiraamu. Bammemba wa General Assembly kubanga kooti yatuwadde obuyinza. Bammemba wa General Assembly tweyite nga tugoberera ebiragiro bye batuwadde tutuule tugonjoole ensonga zino. So njagala kuyita regions zino zonna regions zinyaze tulina mu ggwanga mwena mujje tutuule mu General Assembly yaffe buli omu aweeyo okwemulugunya kwe buli omu aleete ekirowoozo kye nga tewali kutiisatiisibwa nga tewali kwekiriranya tutereze obusiraamu bwaffe. This time, I think the situation is going to be very different. You know, bachimanyi wise okubeerawo ekigamba no mu abantu ba administration Mufta and your team step aside, let us have another team isobola okusolvinga problem zaffe ziri ku Uganda zimusobola. Eya kkooti njebaza omulimu gwe yakoze era gwe gyekola. Ekikwatagana ne General Assembly tujebaza okuba nti yatunudde mu kulajana kwa bannayuganda negamba nti General Assembly eggibwemu eddemu etuule nga yaabwe kyenkanya nga teriimu bantu bagenda kukubiriza nga balina obutali bwenkanya. Obuvunaanyizibwa buli erimmwe baganda baffe bammemba ba General Assembly muli Lw'Abakulembeze b'abantu mwatumwa okujja okukiikirira abasiraamu. Mbasaba mubeere bagumu mukulembeze omwoyo gwa Katonda nga muteeseza abasiraamu. Temuttirako muntu n'omu ku liiso. Munyweze ebyo ebyetaaga okunywezebwa, mukyuse ebyo ebyetaaga okukola ki okukyusibwa. Kyali shortcut ku Muslim Affairs. Ensonga zonna zirina okwogerwako. Buli omu waali alina okuba nga okuteeseganya is the way forward. So members of General Assembly eriwo bwebanga baraba nga balina okubeera nga bateeseganya, they should take that line. Era buli agezaako okubalemesa nti teboogera. Omuntu oyo byakola abeera tabitegeera because he's risking eggwanga okubeera nga we are getting into more collisions.